Mukwano goli yongo ine chizibu cha afima. Jangu ino video yote jitako. Ya boboli yongo gama afima ntawanya nyongo lentia. Njagalo mkulele voti, njagalo mfunile watermeloni. Mbonabo funye watermeloni yeyo, njagalo busigobo. Nchimani ya basingate mwaga ya kulira busigobo watermeloni. Ya mbu wanda nenga tobo busigo bulonji kucha afima. Bulonji nyo, buwanya afima. Ogenda buko lotia. Njagalo funye busigo bulonji kungabuera wedako. Obwanika awantu bukale. Obuma lokala njagala obusemu obuwunga. Bw'oba ogenda kunywa chai, kwata akajiiko oseeko era oyo chai bw'oba ogenda omunywa tosaamu sukaali. Munywewo, okitegeera. Bugenda kuba nga bukuyamba okukola ng'eddagala. Ogenda kukola ki? Ogenda kuwona asima. Naawe ali eyo osobola obulya nga buli lw'olya wotameroni obuliira mutobuwanda. Mumeketa obulye era kigenda kuyamba. Ndozo funa bulonji pointi yange banaite muwanda busigo bulonji nyo bulonji bugenda kuonya afima gwaliyo ngo ine kizibu cha afima mushegede baswirat ya njina bagamba gwo comment nga I want bina ebintu bikola abachala tatu bikola tusinzira waka wafe ne mane kugamba olaba skuda musweet jangu ku profile yange oje namba yange ya WhatsApp obe ngombuza nge joso chikola mukwano ngo sinzira waka o sweet bina ebintu bikola